Tuli live Namirembe mu matikira go mutanda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ag'omulundi ogwasatu mu ogumu olunaku olwaleero ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogw'omusanvu omwaka 2024. Olunaku olwaleero tubadde tusuubira okulaba ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda oluvannyuma lw'okumala ekiseera ng'ali mitala w'amayanja nga yagenda kumujjanjaba. Gye buvuddeko yakomyewo mu ggwanga era Bannayuganda n'Abaganda okutwaliza wamu ne beesunga nga bagamba nti bagenda kuddamu balabeko ku mpologoma ku matikkira gaayo. Wabula olwaleero tekisobose, bagamba nti si kituufu kumuleeta mu bantu ng'akyali mugonvugonvu era omukolo guno bagutegekedde mu Lutikko e Lubaga, mu Lutikko y'e Namirembe ey'Abakulisitaayo, nga bagamba nti kaba musabire busabizi n'okwebaza Mukama Katonda okusobola okumutuusa ku matikkira ag'omulundi ogw'asatu mu ogumu. Bino bye bigambo bya Katikkiro byaweereza eri Abaganda, katubiwulirize. Ssebo Katikkiro w'ettooro w'ekitiinisa Stephen Kiyingi, Maama Nnaabagereka n'alinnya Lubuga, bannaalinnya Abalangira n'Abambejja nga bwe batwanjuliddwa, Ssebo omumyuka wa Pulezidenti eyawummula Edward Kiwanuka Ssekandi, Ssebo Katikkiro eyawummula w'ekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere, abamyuka ba Katikkiro, baminisita ba Kabaka, Sipiika n'omumyuka, wamu ne baminisita abaawummula omuli ow'ekitiibwa Katende, Reverend Dan Kajumba, ow'ekitiibwa Makubya n'abalala, omukubiriza w'abataka n'abataka abakulu ab'obusolya, abakulembeze abalonde okuli akulira oludda oluvuganya gavumenti, ababaka ba Parliament, Lord Mayor, bassente ba District, abaami ba Ssaabasajja Kabaka n'abakiise b'olukiiko, bassebo ne bannyabo n'abaana abato. Nga bwe mbabuulidde, Honorable Means Kabanda yakiikiridde Ssaabaminisita. Era njagala kumusaba jje atutuuseeko obubaka, nsuubira nti Mukama awaayi n'obubaka bwe yamuwadde. Nnyabo, jangu otuuse obubaka obwo, nkomewo mbabuulire ebiddako. Neeyanziza nnyo Ssebo Katikkiro okumpita Ssaabasumba, Ssaabalabirizi wa Uganda ne Protocol Observed, kubanga Katikkiro yatugamba kasita protocol ebeera observed togiddamu. Naye nga nange ndi musanyufu nnyo okubanga nnyimiridde wano nga minisita w'e Kampala ate nga awagira Obuganda okubanga nnyimiridde wano. Naye nga nzize wano ku lwange ne ku lwa gavumenti nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abatumidde. Ne nzizaako obubaka obwa Prime Minister Mama Robinah Nabbanja abatumidde nnyo era asubiddwa nnyo okubeerawo wano olwaleero. Olw'ensonga eziteebereka aŋŋambye tusse obubaka bwe kubanga yandyagadde nnyo okubanga ajja wano. Naye nga yabadde amanyi nti ne Kabaka waali era nga nti nsubiddwa okulaba ku mutanda okuva lwe yavaayo era n'abeebaza nnyo okubanga mwamusabira, n'agamba twongere okubanga tusabira omutanda asobole okubeerawo nga mulamu. Ekyokubiri n'agamba nti nja mpulidde wano nga babyogera dde yabintumye nti abantu lekeraawo okubanga twogerayogera ebintu ebiswaza obuswaza Obuganda, tubeerenga tetubalaatira mu bulwadde bwa muntu. Omuntu n'alwala oli n'akiteekamu ekirala. So twalibadde nga tugamba tusabe busabi omuntu mulwadde, kuba ffenna tulwala, bakadde si be balwala, baana bato balwala, ate Katonda yaawonya, si ffe tuwonya omuntu. N'olwekyo n'agamba twongere okusabira Kabaka asobole okuwona kubanga ffenna tumukkiririza, ate ffenna tumwagala. Oba oli Muganda oba toli Muganda,
angamye tiye java ava Bunyoro naye atenga kabaka amwagala eranga kabaka we nolwekyo n'asaba nti tuongere okugenda ku bintu bya kabaka byatuyigiriza nga okuzimba amasomero ng'okulwanyisa endwadde zonna zinnamutta nga nalubiri sirimu sickle cells n'okwagala okukola yangambye omulamwa gwe mwalonze olwaleero mulungi nnyo ogw'obumu tusigale nga tuli bumu si mu Buganda mwokka naye mu Uganda yonna bwe tunaabeera nga tuli bumu tujja kuba tusobola okukulaakulanya eggwanga lino tujja kuba tusobola okukwatagana ffenna awamu ng'Abaganda ng'Obuganda nga Uganda era yangambye nti ajja kulaba Katikkiro munne ajja kulaba ssebo Katikkiro yangambye Prime Minister ajja kujja akulabe mu ofiisi yo aleete amakula ga Kabaka ye nga ye mu ngeri ye era ngambye nti mujja kuba mwogeraganya amakula ago agakutuuseeko tasobodde eggampa kubanga twogedde ku ssimu ate ng'obudde bugenze nangamba naye nja kutuusa amakula gange ewa Katikkiro n'akwebaza nnyo Katikkiro nti weebale okugumira ebigambo weebale okwagala Kabaka weebale obuweereza bwonna n'okulaakulanya Buganda kubanga ye alaba nti Buganda ogikulaakulanyizza n'okujagala ennyo era n'akusaba nti ogende maaso ng'okulaganira wamu ne gavumenti yaffe eya wakati n'Obuganda bwonna obwo obubaka obadde bwa Prime Minister Mama Robina Nabbanja era abatumidde nnyo era abaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza Kambasabe twebaza obubaka bwa saba minisita obutuweereddwa basabo ne bannyabo mbalamusiza mwenna abakuŋŋaanye wano olwaleero mu kusinza kuno nga twebaza Katonda atuusizza Obuganda ku myaka 31 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II atudde ku Nnamulondo alamula nebaza omulabirizi w'ennamirembe Right Reverend Moses Banja ne baddukanya n'ab'emirimu gya Lutikko ate n'obulabirizi w'ennamirembe olw'okuteekateeka okusaba kuno mwebale nnyo bassebo mwebalire ddala olw'obubaka bwatutuusizaako ng'ayigiriza obubadde obulungi ekitalo era nebaza obulabirizi olw'amakula ga Ssaabasajja Kabaka agagenda okutukwasibwa nebaza abakulembeze b'eddiini abalala Supreme Mufti tuli naye wano Sheikh Galabuzi Monsignor Charles Kasibanta akiikiridde Ssaabasumba e Lubaga Ssaabasumba Muzeeyi okuva e Namungoona ate ne Pasita Kajoba okuva enajja nankumbi oba kale ekireka waliwo ne bishop avudde eri Jinja bishop Kisitu abeera Jinja avudde wala naye najja okubeerawo muzzukulu wa Walusimbi nebaza kwaya etuyimbidde obulungi tusanyuse nnyo nebaza n'abaana ab'amasomero ag'enjawulo abamu batontomye abalala bayimbye batuziniddemu n'amazina kansooka okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali mu lubiri lwe alamula Obuganda era
Saba sajja kabaka agenda kwogera ko jetuli nga mazo okwogera wano nga asinzira mu lubiri. Bulijjo bwe tuba tujjukira amatikkira tubeera mu lubiri oba mu mbuga zaffe ez'amasaza ag'enjawulo. Ng'enkola yaffe bw'eri, okujaguza tukutandika na ssaala kyokka tetubeera mu ssinzizo nga bwe tuli wano leero. Ndoza ffena abali wano tumanyi nti Omuteregga yadda mu nsi ye nga 22 July 2024. Kyokka nategeeza Obuganda nti abasawo tebannayagala beena akole mirimu oba okwetaba ku mikolo okutuusa nga asuukidde ddala. Katonda ayambye Kalema Kansinja ayongera okutereera. Manyi Obuganda bulina ennyonta okulaba ku mutanda. Kyokka mbasaba tube bagumiikiriza tusoosowaze ensonga ezikwata ku bulamu bwe. Bwe tutyo tukyatambulira ku kulungamizibwa kw'abasawo. Kyavudde tabeera naffe leero naye byonna ebiri wano nga bwe njogera kati abiraba abigoberera. Nammwe mwenna abazze okwebaza Katonda abalabi. Ng'aboogezi abasoose bwe batubuulidde, omubala gw'okujjukira amatikkira okw'omulundi ogw'asatu mu ogumu guvuga nti obumu bwaffe ge maanyi ga Nnamulondo. Mu myaka 31 nga Nnamunswa alamula, ye mwene n'Obuganda bwonna buyise mu bizibu n'ebisoomooza ebiwerako. Okuzzaawo Obwakabaka kwalimu okufunvubira okutuddiza ebimu ku bintu byaffe, wabaddewo kalumanywera. Obutaweebwa federo kukyali kusoomooza. Ogezaako okutemaatema mu Buganda kivaamu ebizibu. Ate mu nnaku zino, era nga bwe nagambye mu bubaka bwange obwasomeddwa mu masinzizo ennaku ntono eziyise, bwogeddwa nako wano omulabirizi, tulina abeefunyiridde okuyuya Nnamulondo. Tulina abeefunyiridde okuleetawo enjatika mu Buganda ate n'okutyoboola ekitiibwa kyaffe. Ekyatusobozesa okuddamu okuba Obwakabaka bwali bumu, abantu ba Buganda nga bassa kimu nti Kabaka agende Naggalabi Buddo. Singa sibe gwali, kyandibadde kizibu okusingawo. Ekituvuunusizza ebisoomooza eby'enjawulo okutuuka leero bubadde bumu. Muleke mbabuulire, kizibu nnyo okuwangula abantu abangi ate nga bali bumu. Mu myaka gino 31 nnyinimu ayaniriza abantu be bonna awatali kubasosola mu mawanga, mu ddiini oba mu ndowooza ez'ebyobufuzi. Kyemuva mulaba ng'abantu ab'amabala ag'enjawulo bonna tutuula nabo kubanga cuucu bw'atyo bw'akyagala. Enkola eno ey'okugatta abantu yatandikibwa Kintu
bwe yatuuza olukiiko lwa Buganda olwasooka ennono mu busujju. Ebika ebyatuula ennono byali byawufu naye tewali kyasukkula. N'ebika ebyajja oluvannyuma ne byegatta ku Buganda ne byegatta ku Baganda abaasooka nabyo byenkanankana n'ebinnansangwa. N'ebika ebirina emirimu egy'enkizo ku Kabaka oba mu lubiri oba mu Bwakabaka era nabyo byenkanankana n'ebirala byonna mu maaso ga Beene. Ekyamazima obugulumivu bw'ekika kyonna bweyolekera mu bikolwa eby'abazzukulu baakyo. Omusiige, omugalagala, omugabe, omwami oba omuzaana eyakolanga eby'ettendo ng'aweesa ekika kye ekitiibwa si lwakuba wanjovu, si lwakuba wankerebwe, naye lwakuba akoze eky'amaanyi, naye obuweereza obulungi bweyagaza ekika kyonna. Bassebo ne bannyabo, obwo bwe bumu bwe tusaana okulondoola Nnamulondo esobole okunywera. Bwe ntyo nkoowoola Obuganda okutunula enkaliriza ng'abaana wano abato bwe bayimbye, tusobole okulabuukirira abaagala okututemaatemamu nga baagala okutunafuya. Saabalabirizi ssebo, wano ndabawo obumu bwe ntunula bwe nti. Ndaba amabala ag'enjawulo gonna weegali wano. Ekyo kye tusaana okukola leero ne bulijjo. Wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe. Kankiddemu. Wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe. Era mbasaba tunyweze obumu okusinziira ku bikolwa byaffe. Bw'ekyo ky'okola olaba kiyamba Obuganda, kibunyweza oba kibwabuluzaamu? Oli mwana muto wa myaka ebiri atasobola kukiraba. Ebikolwa ebayimbye ennyimba mujja ziwulira basoosowaza kwagala Kabaka n'emisege gyennyini. Bassebo ne bannyabo, tetusobola kufuuka bantu ba bbala limu era ekyo ne mu butonde tekiriiyo. Awo nno tujja kusigala nga tulina abato, nga tulina abavubuka, nga tulina abakadde. Tujja kubeera n'ababeera mu byalo n'ababeera mu bibuga. Tulina abagoberera Kristo n'abatamugoberera. Waliwo abawagira gavumenti eri mu buyinza n'abatagiwagira. Tulina Abaganda n'abatali Baganda. Ekyo tekirabwa n'ayonka. Wabula kye tulina okukola kusabusa kitiibwa mu mbeera ez'enjawulo bantu bannaffe ze babeeramu oba ze bali. Gwe yagala ky'oli osse mu ky'oli ekitiibwa. Ekyo kye kijja okutusobozesa okwegatta olwo tuzze Buganda ku ntikko nga tuli bumu kitule.
Nziramu okweba z'omulabirizi n'abakulu bonna abateeseteese okusaba kuno. Ssebo tweyanziza tweyanze. Bagamba nti erwanira ebuko ekuuka ejjembe. Naye n'owa akumma. Kale tweyanziza tweyanze. Nebaza olukiiko oluteesiteesi olukulembeddwa Oweekitiibwa Anthony Wamala. Oye minisita wa Kabaka w'obuwangwa ennono n'obulambuzi n'emirimu emirala mingi. Abadde amyuka w'Oweekitiibwa Israel Kitooke Kazibwe, minisita w'amawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka. Era nebaza bonna ababadde ku lukiiko oluteesiteesi. Obwo bubaka bwa Katikkiro Charles Peter Mayiga bwawadde Abaganda ku lunaku luno olw'amatikkira g'omutanda ag'omulundi ogw'asatu mu ogumu. Omutanda tasobodde kuyitaba ku matikkira gano wabula ate alina obubaka naye bw'atuweerezza. Era obubaka bw'omutanda nabwo babulaze butereevu ku lutimbe era nga naye ayogeddeko ku nsonga ey'Abaganda okwagala ennyo Nnamulondo. Kuuma Nnamulondo kibeere kintu kikulu nnyo wabula ate tulemenga kugityoboola butyoboozi.